abalamuzi n'abakozi ba kkooti ya ssemateeka ku kizimbe kya Tweed Plaza bawonye okufa. Ebimu ku bitundu bya siringi ku kizimbe kino bigudde, ekiviiriddeko emirimu okusanyalala. Erifaz Nuhura, omu ku bakozi ba kkooti eno, annyonnyodde engeri gy'awonyeemu ekibambulira. Anti w'omu ekibuyaga fuuse nkwega nimpulira okujugumira nga kintu ekiwuuma ng'eyo saidi. So mbadde nakasituka wano nga nakayita ngenda kugala eddirisa eri bino ne biggwa nga nzigala n'amadirisa gamu geekuba. So bino ne biggwa singa nambadde nakatuuka awo byandinkubye. Abakozi abalala bana mu ofiisi okola ku biwandiiko bagamba nti kibawonyezza lwakubanga badde bagenze ku kyemisana. Empewo ebadde nnyingi ezze nga kibuyaga mungi nnyo naye kuba tugenze okugala amadinisa nga tekikyasoboka then siringi neyiika bwetu ng'emugirayo. Mbaddeko wala ne siringi egudde. Olwaleero ku ssaawa 8 kibuyaga omungi akunse mu bitundu bya Kampala bitali bimu ekiviiriddeko emirimu okusanyalala. Ofiisi z'omulamuzi Kabiito ze zimu ku ezo ezoonooneddwa embuyaga eno ebadde ku nta. Wadde ono aganya okwogera ku kamera naye agamba nti ebibadde bimwesiwazza era nga nakati alunyumya aludira. Agamba nti adduse emisinde gye yasembayo okudduka ng'akyali muto era olw'okutya kw'alimu alagidde omukuumi we akyuse woofiisi ave ku gy'abaddemu adde mu ndala wadde nga ku kizimbe kye kimu. Ofiisi z'abalamuzi endala ezitataganyiziddwa kuliko ey'omulamuzi Vincent Zeulikirize wamu n'ey'omwogezi w'ekitongole kino Erias Kisauzi. Omumyuka w'omuwandiisi wa kkooti Harriet Nalukwago agamba nti amaze okutegeeza nnannyini kizimbe kino ku nsonga zino. Abantu baffe bali bulungi tebalumizibwa era kati landlord agenze mu maaso n'okufuna abantu be barepairing ekifo. Kati landlord ategeezezza nti ekizibu kyava ku partitioning era kati bagenda kukikolako ne estate manager wa high court. Kinajjukira nti sabbiiti ewedde waliwo amawulire agafuluma ng'ategeeza nga baliwo omulamuzi omu eyagalira mu lifuti okumala ekiseera.